Lero naitibwa Minister of Lands oluvannyuma lw'abakulu abamu aba Buganda okuvaayo ne bwemulugunya ku byapa ebyange ebyennyina ebya Kiamu wali ekigo ettaka gye buvuddeko emabega awo lye twali tulinako enkaayana n'aba Buganda Landboard. Nze ng'omusajja Omuganda era afumiitiriza nga we navaayo ne njatula ti nze Kiggundu siina njawukana na Buganda ate ffe Buganda sisobola kuvaayo ne nnwana ne Kabaka wange. Nabategeeza nti nali sisobola kulwana na Kabaka era ensonga nali nziwummuzza. Ng'omusajja afumiitiriza nasalawo nzikakkanye ensonga ezo lwakuba nali siina bulambulukufu bumala okulaba muntu gwe nali nnwana naye. Nga mudda saagala kwesanga tugeze nga nnwana ne Kabaka wange. Naye navuddeyo nga nsinziira kufumiitiriza n'ekizuula wammanga nti waliwo ababbi abeerimbisa emmengo abakolesa ekifaananyi ky'omutanda Ssaabasajja Kabaka abakolesa n'ekitiibwa kya Buganda ffenna mwe tutambulira okubba ettaka ly'Obwakabaka bwa Buganda, ettaka lya Kabaka Ssaabasajja n'ettaka ly'Abaganda. Wovaayo n'oyogerako nga bavaayo nga bateekawo ekifaananyi kya Kabaka nti hamu yuuno alwana ne Kabaka ate nga mwattu ne Kabaka ensonga zino tazikola ki? Taziriimu. Abantu bavuddeyo ne babba ettaka ly'abantu, abantu bano wammanga abakola Buganda Land Board, nga mwe muli omuvubuka ayitibwa Bashiru Kizito oyo akolanga surveyor, district staff surveyor wa Kiso district at the same time nga ye surveyor, head of surveying and mapping Buganda Land Board. Yomu yakola report emengo, yomu yagiverifyinga ate yagitwala ku district naji approving. Tusobola kubeera nga emikono esatu jejini jezikola report, jeji approvinga ate jeji verifyinga. Kitegeeza there is a conflict of interest. Era kubira aba ejijjo mulanga okizito kuba kiri bamunonyerezeeko bamukwateko nga mateka ago gakola ki gagamba, because that is conflict of interest between the private sector and the public sector. Nitubamu n'abakyala nga baarema bo bavudde mugano abo okusinziira ddala babba ettaka lya Ssaabasajja limalawo. Kabaka ayina ettaka abadde n'ettakawo eka 320 ekigo ne lyonna balikutte baliguzizza Abachina n'Abayindi. Woba muddugavu nga gwe Kiggundu gwe Ssebugwawo gwe Ssekitto tebaguza, wabula baguza Abachina. Kati n'ettaka lino libakaanira eryange eryapeebwa ebyapa byennajja wano ku minisito wennyimiridde era bwe njogerera balikaayanira nga baagala liguza Abayindi aba golf course. Ekyo kiba kitula Buganda oba kiba kigikkakkanya? Nze nga Kiggundu afumiitiriza nasooka ensonga ne mbanga azeesonyiye ne nagenda okulaba nga si kya buvunaanyizibwa okwesonyiwa ensonga ezikkakkanya Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka okutwaliza ewamu nga zikolebwa abantu ab'olubatu empulunguse ezibba nga zikolesa ekitebe emmengo. Ne mubeeramu n'omulala bamuyita Bugaya, Dennis Bugaya. Oyo omubbi asinziire emmengo nga yakola legal paper waka owa fojale nga wammanga yagenda mu media houses n'akola kituyita malice, blackmail and sabotage. Wovaayo n'oyogerako nga balyoka bavaayo nga bateekawo ekyovola amulabye atiko nyingi ezifuluma hamu yuuno alwana ne Kabaka. Nze Kiggundu ow'enkima jajja w'Obuganda sobola okulwana n'omutanda. Nze njagala nnyo Kabaka wange era sisobola kulwana naye era nga nsinziira kufumiitiriza kyowola banvuddeyo tulwanise ng'Abaganda zino empulunguse ezeekweka emmengo ne zibba ettaka ly'Abaganda. Nga mwe muli n'omulala bamuyita Kaboggoza, yo yatuula wali mmengo yakola finishing ya saini nga buli kimu era ebiwandiiko tubiina. Tugenda kukwata wano abantu wammanga bano bukyanga mubba ate omutuukidde kubba Kiggundu Omuganda munnamwe yeesobola. Kitegeeza Baganda bameka mu mwaka bba abasirise wansawo wammanga ne musanga abantu mbyalo omukyalo omukadde ne musanga ne eka ne mumugamba tuwano kati Kabaka asimbye sigaza akodde esimuola abiri nga takyalina wadde waalimira agamba kamba tumugasaanyizaawo. Era nkubira Katikkiro omulanga wammanga eyatusomesanga Abasajja Abaganda okubeera abalambulukufu ate okubeera abeerufu nga nsinzidde wano ate nga nnyimiridde ku bwerufu ogwo mulanga gwatukubiriza aveeyo agunjula abantu wano wammanga sinaki abagobe emmengo kuba buli bajja ne babba abantu batusongamu lunwe ffenna ewamu nti baba Abaganda baki babbi, n'eddala ffenna Abaganda tuli babbi
wachi tukiriza abantu abolubatu okusinzira emmengo nebabba ettaka lya Ssaabasajja nebabba ettaka lya Buganda nebabba n'ettaka lya Baganda zenga Kiggundu yapa byennyina nabijjano wammanga mu Minister of Lands era yeyina ovunaanyizibwa okufulumya ebyapa ate nga sikiwa nti yali esobola okufulumya ebyapa bya freehold ate ku ttaka lya Kabaka erya mayiro ekyo kyokka kyokka kikulaga ne buli lwobagamba tugende tugule empenda tebakkiriza nti afe bye tetubigendamu kati enkaana z'ettaka zinaggwa zitya nga temwagala wadde okuleeta empapula ffenna ffenna ogenda ku ttaka okulaga obulambulukufu nti ono ayita wano n'ono ayita wano kino okikola ng'omusajja Omuganda nga nnwanirira Obuganda kuba kyonna kyonna ekikolebwa bana abantu wammanga Reema Bashiru Kizito Kaboggoza ne Dennis Bugaya kivumaganya Abaganda ffenna okutwaliza ewamu kikkakkanya Obuganda ne kikkakkanya ne Ssaabasajja ate ngamba kubira omulanga w'omugenda mu ntalo zammwe ez'okubba Kabaka waffe mumujje mu ntalo zammwe mulekera okukkakkanya erinnya lya Ssaabasajja Ssaabasajja tasobola kubeera mu nsi ne mulwanira n'ataano ku kikumi ne mugamba nti Kabaka agambye kyannaku nnyo naye nga ffe ng'Abaganda we tuba tetuvuddeeyo kulwanisa mbeera eno kijja kuba kya bulabe nnyo abantu okubaleka bayineeyine nga basinziira emmengo okubba ettaka lya Baganda ettaka lya Ssaabasajja n'ettaka lya Buganda mu meeting eyaleero nayitibwa wammanga wano nga ababbi bano kuba tubalinako obukakafu era tujja bbaawula tubaguleko emisango ngammwe kati nga Bashiru simanyi waaki ayijijitanamunoonyerezaako because that is conflict of interest tosobola kubeera nga gwe district surveyor at the same time nga gwe surveyor wa private entity ekitukibwako wammanga in fact ekiriwo bampita wano wammanga ng'ababbi bano bazze ne baagala okukola application okusazaamu ebyapa byange neno ministry engeri gyetambulira ku mateeka yampandikira wammanga nti Kiggundu waliwo abaagala okusazaamu ebyapa byo gw'okyogerako ki waalize n'abayaloyawo n'oba empozayo awo mwawulira emmanga nga bavuddeyo mu mawulire wennajja neeteekamu okwemulugunya nti bannayo bino ebyapa byange tebusola bisazaamu ne bagenda mu mawulire nti Kiggundu yeefuulidde Kabaka kubaki ebakolesa nga baagala ndireke nziruke nkole ki iŋŋende bo bakwate baguze abayindi n'abachina eggwanga tuba tulitwala maaso oba tuba tulikakkanya bukakkanya kubira bannayuganda bannange bonna omulanga twagale nnyo naddala okutwaliza wamu ensi yaffe Uganda wetunaaleka bano abantu okukolesa structures okubba ettaka n'okukakkanya Obuganda ne Uganda yonna okutwaliza ewamu tujja kuba tudda buzima bigabula tega tugenda ki mu maaso n'olwensi kya mukisa mulungi kati ensonga eri wano era kye mmanyi wanejja kuggwa mbulambulukufu nga bwe kirina okuba.